Waliwo ebigambo by'otalina kwogera mu lujjudde. Amazima amatuufu ng'olina okuyiga engeri gy'obisabikamu. Weewale wakati ng'oli mu lujjudde lw'abantu okugamba abantu nti oyagala genda mu ttooyi. Ezo teziba mpisa. Funa engeri gy'osabikamu ekigambo ekyo. Lwakiri abantu osobola bagamba nti munsonyiwe mu katono kankomewo. Oba kangende mbeereko ne kyenkola. Omanyi abantu abamu baagala nnyo okutambulira mu mazima naye amazima ago ne gabayiwayo. Ate mulimu ne tribes endala. Amazima mubeera mukyali awo nga muli mu mboozi oli n'agamba ninyenda okunyaala. N'owulira nga wenna amatu gakuwuuma naye nga ye akiraba ng'ekya bulijjo. Kati twagala tubeere n'empisa ez'omu bantu. Ebigambo ebimu tubyewale. Weewale okugamba abantu nti oyagala kufuuwa oba kuyisa mukka. Ebigambo ebyo biwulikika bubi eri abantu. Kubamu akafaananyi ng'ekigambo ekyo kyogedde wakati ng'abantu balya mmere. Abantu emmere enaabagendera bulungi banaawoomerwa. Yiga engeri gye basabikamu ebigambo. Weewale okugamba abantu nti oyagala kufuka. Ye lwaki obeera otutegeeza kati olwo tukuyambe tutya? Tukuwerekereko oba tukulagirire? Waliwo ebintu nga teweetaaga kubitugamba ng'olina kuyimuka buyimusi n'ogenda okole emikolo gyo. Weewale okugamba abantu nti ogenda kukola kikolwa kya kwegatta. Okigamba lwaki abantu? Omanyi abantu abamu mwagala nnyo okwewaanawaana. Ogamba nti essaawa eno bannange sigenda kukola kino na kino olw'okuba ninako gye ngenda kukola kino na kino. Obitubuulira tukole tutya? Ye bwe tunaamala okubimanya olugwe n'okola otya? Gwaswala. Tufune ku kuswala mu mutima. Tumanye nti ebigambo ebimu tetulina kukola ki, tetulina kubifulumya. Waliwo n'ebigambo by'otateekeddwa kwogera mu bantu. Mubimanyi era nga njogera mu katambi kano oba nga njogera ebintu waliwo ebigambo eby'enjawulo ebikujjidde mu bwongo nga tuteekeddwa kubyogera. Mulimu abantu abawemula wemula. Oli n'agamba munne nti olinga n'akubawo ekigambo. Ekigambo ekyo nga kiwanulayo omwezi ne gwekkata wansi ku ttaka. Nga kiwanulayo emunyeenye. Kiwanulayo enjuba. Ekigambo nga kifumita kiringa effumu. Omwana n'akikubawo nga taswala. Naye n'ogamba nti naye ono ye baamukulizaawa. Ayogera agagambo bwe gati. Ekirala, fuba nnyo okulaba singa obeera ng'olabye omuntu ng'alina ekintu kyonna ekimutuuseeko wakati mu lujjudde lw'abantu ng'ekintu ekyo kiyinza okuba nga kimuswaza, fuba nnyo okulaba nti omuntu oyo tomuswaliza mu bantu. Waliwo ebintu ebisobola okutuuka ku bantu nga bw'ona amugamba nti owange kino kye kibaddewo agenda kuswala. Bintu nga ki? Waliwo omuntu okubeera ng'ali wakati mu lujjudde naye nga omusajja tasibye zipu ya mpale. Ekyokubiri, ye muntu okubeera wakati mu lujjudde naye ng'empale ye yayulise. Ate abamu empale nga yayulise nga yeerabidde okwambala andapanti nga semusajja alabika. Tosobola kumugamba nti owange semusajja ng'alingiza. Omuntu oyo osobola okugenda n'omukoonako n'omugamba jangu waliwo kye njagala okubuulira. N'omubuulira mu kutu nti kino kye kiriwo. Omukyala ayinza okuba ng'olugoye lwayulise, akaleega nga kaakutuse, oba ng'oli ajjudde ettaka naye nga tamanyi nga yenna bwe yeeyisa bwadde eno bwadde eri.
tomuswaliza mu lujjudde. Tuyige engeri gye tusobola okukolaganamu n'abantu, engeri gye tusobola okuyambamu abantu nga tetubaswaziza. Kati ebintu ebyo tufube nnyo okulaba nti tubyewala wakati mu lujjudde lw'abantu.